Yes. Mugana nge nkwaniriza nnyo, ku Uganda ya leero nga bulijjo. Okutuusaako eggulire lyo nantagwa bwomi nga ssente y'omuwi omusolo. Uganda ya leero jjukira ye channel okutuusaako amawulire. Yes, agaba gagenda maaso mu ggwanga, amawulire ag'ensonga, amakulire, amakulu si buli gulire wabula amawulire agakutteyo era agatambula mu matu ga bannayuganda. Nkweyanza nnyo bambi bwe bali nnyo okutwegattako era nekujjukiza okubeera ng'osubscribinga ku channel yaffe eno ate eggulire eriba lye tutabadde tuba tutaddeyo lireme okuba ng'ate likuyitako. Kankati amawulire mangi wabula katusooke n'amawulire agokuba nti pulezidenti w'eggwanga Uganda Mr. Museveni Yoweri Kaguta yafuddeyo n'ayomba nga akooye abamuvuma, akooye abamucyonga, akooye abamucyomera era musajja wattu obusungu yabadde alina bungi ng'awulira ebbugumu limususeeko. Kankati ago geemaanyi g'abantu embeera egenda yeeyongera buli lukya mu ggwanga. Jjukira ebyobufuzi ebyokulonda bikuta kati ebbugumu mwanatu ligenda lyeyongera ate kati gwe bw'obeera gwe naawe kennyini pressure ziyinza okkutta. Yavuddeyo n'ayomba n'agamba, "You do not have right to abuse me, you do not have a right, you know, to insult me, to intimidate me." Era n'ayongerako n'agamba nti ali mu nju ye Munnayuganda, ali mu nsi ye era teri alina lukusa okuba nti ate amuyisa mu kamwa ke. Bino bino bizze bitya? Embeera eri mu Uganda mugiraba bambi, teri akyayagala kulaba nti ate musajja mukulu ono Kinvinvi Mr. Kikufira jjajja mwami addamu okuba nti atwala eggwanga mu maaso olw'ensonga nti emyaka egisoba mu asatu gyafugidde eggwanga bambi. Tewali ky'amaanyi kiragibwawo, tewali ky'amaanyi kiragibwawo wabula okuba nti ate buli sekita mu Uganda esebengerera. Yes, kati nga tugenze mugulire edala ku nsonga y'emu munansonyiwako eyo Besigye retired Colonel Dr. Kizza Besigye naye yavuddeyo n'ayongerako n'agamba nti Mr. Museveni tamanyi bannayuganda kye bayitamu eno era yayogedde ne kuba kibaka squad abakibooko squad aba abakubanga abantu enkya n'eggulo na nga tamanyi kyayogerako. Yamugambye tamanyi kyayogerako kujjako okuwoomerwa nsimbi ze babba mu bukumpanya ne mukunye mu bunyoonyonsi wabula embeera ng'eyo yeetagimanyiiko. Era wano yabadde mu kuba nti ayogerako eri eggwanga Dr. Kano Kizza Besigye mwe yategeereza nti bambi tagenda kuddawo kwesimba ku bwa pulezidenti wabula n'agamba nti ye agenda kubanga adumira Plan B. Kati ekibuuzo kiri nti Plan B Besigye gy'azzaako yeetya? Era ffenna amaaso ku lutimbe. Jjukira nti bwezze Besigye ono azaabira mu kafubo ak'enjawulo ne pulezidenti to be the 10th president His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bazze nga babeera mu kafubo ak'enjawulo era buli omu alindiridde okulaba retired Colonel Dr. Kizza Besigye ky'azzaako. Tewerabira kubeera ng'osubscribinga ku channel yaffe n'okubeera nti atonyiga notification button eggulire eribalize bambi terikuyitako era nkusaba ogende maaso n'okutuwagira. Kankati muggulire ddala His Excellency Bobi Wine yabaddeko embale
yabaddeke mbale eyo nga agenze mu kkooti okubeera nti ate ateekayo omusango ogw'okuwuliriza omusango ogw'okutwala mu kkooti DPC w'Embale okuba nti yamulemesako wamu n'ekibiina kye okubeera nga agenda ku radio station emu mu Mbale okubaako by'agamba bannambale mu programu emu era ku nsonga y'emu tiyagasi yakuwa bangi bambi baalumizibwa nga bagezaako okugaana Bobi Wine ono okugenda ku radio ey'okubaako n'ensonga zatuusa mu matu ga bannayuganda. Jukira Bobi Wine ye muntu akyasinze okuba nti ate agula obwongo n'okuba nti agula amaaso aga bannayuganda okulaba nti ddala enkyukakyuka ffenna gye twagala bambi eri mu mikono gyaffe. Jukira eggulire lino likutuusibwako bannaffe aba Adela Inhouse Computing ayi abakutuusiza computers, flash disks, memory cards era nga mwana tu bakola ne graphics owenjawulo graphics agenda okuba nti ate a promoting a business yo graphics agenda okuba nga a standing out to attract all your desired goals. Adela Inhouse Computing basangibwa Wandegeya North Wing Level 3 Room 031 osobano bakubira ku simu 0706-69-37-21 kankati Bobi Wine bwe yabaddenga ave Mbale era nga bulijjo bambi abantu baabaddenga bamuwagira babaddenga bamuwubira era nga bambi bamulaga essanyu nga bulijjo abadde atuuka igayazaawo ng'agenda ewuwe poliisi bambi neemusalako yamusazeeko neemusalako neemugana okuba nti ate yeeyongerayo wamu ne ttiimu ye wabula ng'era bw'omanye nti omubanda wa Kabaka bambi talemesebwa era yafunye ekkubo n'asobola okuba nti atuula ku piki bw'atyo n'atuuka ewaka mu mirembe. Poliisi yagiresaawo nga yasaamiridde ng'eyasaamiridde embeera nno munnange bwetyo bwegenda mu kisinde kya People Power era nga n'abavubuka bangi beegasse ku People Power National Unity Platform nga bavudde mu NRM era lyabadde essanyu jereere kuwamu n'okuba nti omusirikale owa UPDF naye yavuddeyo n'agamba nze ku lwange ndi wamu ne National Unity Platform ekulemberwa mwana mulenzi His Excellency Bobi Wine the Ghetto Gladiator. Yes, amawulire manji nyo gagenda maso mu ggwanga nga n'ebyobufuzi mwana tu omuliro bwe gweyongera naye nga ffe twewaayo kuba nti tukutuusaako byonna nga bwe bigenda maaso mu ggwanga gwe ky'olina okukola kubeera ng'otugoberera ku social media platform zaffe zonna okuli Facebook at Uganda ya leero kuwamu ne Instagram ate nga teweerabira okusubscribinga amawulire galembe kuba nti ate gakuyitako eggulire tukyagenda maaso n'okuweereza ddala n'olwekyo kantu mulemu katonda ate tukomewo n'eggulire ddala tegeeza muno nti ku YouTube kuliko channel bagiyita Uganda ya leero era nga amawulire mandatu geereetaago mu masufu nkusaba oleke komenti yo wansi awo ku show yaffe eno Inside Uganda okumanya oba ddala mwana tu mugiwuliriza era mugigoberera weebale nnyo kaate kankomewo kankole bwe nti nkomewo kwatamu katono nnyo